tuli kukuba kuyimiriza kuba enkoŋŋaano ez'akakiiko ky'ebyokulonda naddala leero ndi mba Kampala abeebalisinabanajuka bayimiriza disitulikiti 12 omuli Kampala, Wakiso, Mbarara, Kabarole, Jinja, Kalungu, Kazo, Tororo, Luweero, Kasese, Masaka ne Mukono. Era mumuli mulimu n'abalonzi bangi okusinga ku Henry Tumukunde yeesimbye agambye abalonzi abangi bwogera mu statistics bali nnyo mu district wa Kiso, ogende Masaka, ogende Kampala ne Jinja. Kati badi tebannatuuka yo ng'alinze genda wali. Mukulu wali mwezo. Yes, sir. Waliwo yatukidde mu kkooti n'agamba nti ati nti kisoboka tebiri mateeka omanyi bulungi yadukira mu kkooti. Yes. Goloza munaavaamu ekirungi. Definitely. Njagala okumwebaza kubanga ensonga ze Electoral Commission zigwira mu kkooti. Mwami bya Mukama tasobola kumala gavaayo n'agamba nti nga twali n'atuula mu nnyumba ye n'avaayo n'agamba nti nnyimiriza. No, bannassaayansi yakulira Electoral Commission. Era singa bannassaayansi baasooka ne bakiraba bandibadde bagamba nti tugende mu state of emergency ne bategeeza pulezidenti tugende mu state of emergency. Nibyo baakikola. Kakati pulezidenti akoze pulaani ye abamu bageze ne mu banka beewoze sente kubanga bo ng'ono bwakugambye ab NRM baweereddwa sente si kuba osasulira ku mikutu naye ne kashi ne bamuwa whatever zakuuma kalulu nakunoonya kalulu kugulira abalonzi era njagala bategeezamu abampuliriza sente baatandika dozigaba baba wa sente kati ngewange waliwo sente zebagaba tebagabira bagundi bokka nebagabira n'abalala biliyoni 3 nga buli mulonzi balina musindika emitwalo 10 ontegera bulungi nnyo naye kyennaku babasindikira ebiri ekitegeeza basigazaako mu nsawo n'olwensonga lwaki oteekayowambigi ate tukuba enduulu goloza tebatubega batubega n'olwensonga eyo njala okutegeeza nedda ze zijja ziriruddewo no tukuŋŋaanya mu bantu walabye nti abantu bazze batuwa abantu bajja batuwa era tobala nti akasente k'omuwoomusola akappa akatono ke tujja mu bantu ate kakozesebwa bulungi si kujajabya ekyenjawulo ziri zaffe zamuwamusolo okitegeere ekyo kyekyenjawulo ziri zamuwiwamusolo ze sente za masiki ezitatuuse mu bantu kati zebabaleetedde naye nze ŋŋamba bannakampala era bwe mubalabako muzibasabe kubanga bazirina ate zammu bazibawadde zaabwe okugendera ddala ku babaka babawadde sente tekyegaanika newakubadde waliwo abagamba nti baba abasedde bakansala basatu abo bakyakalana nti bakoze eki babasedde naye babawadde kooti tusaba nti ensonga ze Electoral Commission kubanga kooti eri supreme gyebaddukidde kubanga number one twali mubaka nange ndi mubaka nina contract n'abantu social contract ate era nina contract ne Electoral Commission n'olwensonga eyo abantu bano baagala okumanya biki byengendo bakolera oli byatasobodde kukola wotampa mwaganya kubasisinkana ng'omaze n'okuntegeeza nti ate ewange ewasinga bantu abangi naye sifunye time kubasisinkana naye ng'ate bali balina obusobozi okujja wano era nze neebaza bannange okuba nti mutuwadde omukisa guno okujja wano ne bagula airtime ne basobola okwogerako eri ensi zo sente baziyina ontegeera bulungi nnyo ate mwana wattu bo nga n'ebifo bino baabituukamu dda kubanga abe NRM bo badde bakola ki bajja babituukamu nsogera wano ku tivi njogera mu kunoonya akalulu mwami Museveni abadde mu Kampala ontegeera bulungi nnyo era akoze Honorable Bobi Wine yali asabye okutalaaga eggwanga nga yeebuuza ku bantu ne bamusiba emigwa naga kuna time ekolaki egenda mu bantu kati abantu bayayaana baagala okumanya biki byagenda bakolera kiringa kuganza mwana muwala sumaye ono natanakufumbirwa yalina bangi byali alengera basiraaji baani ontegeera bulungi nnyo naye nga kwabo bonna alina okulondako ani asobola
Siraj anayina visioni enesobolo kumutwala maso era neyeroboza nasalawo okwata oyo kweyakolaki weyakwata bwe kitwo bwe kirina okubalunzi baagala okumanya mu myaka 3-5 ani asobola okukyusa embeera zange tubaya tubayayana ne bajja nga tabayise na bayita honorable Bobi Wine bayayana okujja okwagala okuwuliriza biki byakolaki byabasuubiza kakati wogamba nti mu Kampala Wakiso wasinga abantu tuyagala kujja kuwuliriza biki byabateketekedde oba olimba awogenda mu kooti kisinga naye tulina program gye twateekateeka gye twalawa kutulina okutambulira tosobola kutta contract yeeyo nga twakola naawe contract guno ogitira ku media ku social media no communicate to us mu buwandiike in a legal manner owanjisaba mulina contract yeyina okutandika mutandike kampeza mwiranga mutegese ifo ya mebisaba jojo okusembera jojogira n'obukodyo bwona akozesa batandikidde eri ebbali mpulampula mu batonotono awasaba nogati wanokandize kandindeka kati iwe forward kooti olinabyenze mu kooti tulinange kuja kooti ndine tuyamba bayinza okusala mu bbiri Era kyemmara eno okugamba nti ffe ng'ababaka ba Paalamenti abeesimbyewo nze nga Sumaya Mwongi nesimbye ekifo ky'omubaka omukyala mu Kampala era bannakampala mbajjukiza nti akabonero kange enkumbi ndi mukyala wa Democratic Party naye tubuzaayo almost ennaku 10 nze zembala ennaku 10 kaakati bino byonna byonna babibalanga ku disorganizinga kudisorganizinga kutwaliriza budde nti tuba disorganizing bagenda kuva ku mulamwa ebbanga le banaamala mu kooti kubanga tukimanyi nti omuntu ogenda mu kooti yes twebaza nnyo Erias Lukwago Mlod okubanga yagenze muki mu kooti naye ojja kwesanga nga wiiki emu ekoze ki egudde nga ffe tuli ku kyeno nsomye wano mu mawulire mu lupapula lwa Bukedde Oluganzi nga RCC weka wempe yayimiriza okwanjula n'embaga ngagamba nti bannabyobufuzi babikozesa nga kadaala kakati bw'oyimiriza okuba kampeyini laale ziyimiridde tubadde tetukuba laale dotudde we bakusanga n'abantu nga 50 nga mutambula nga bakukwata okitegeera kitegeeza ki nti bannakampala ne bannayuganda bonna tukwoye eggwanga lyaffe okulitwalira mu kabulifu keesi mu nkwawa kyekiseera tuyimirire ku magulu gaffe abiri tukole ekyokusalawo era nze ngamba bannakampala nti bino byonna njagala okubazibula amaaso babikoze kutudisoganizinga balabye nga tewali mwaganya gwe bagenda kuyitamu kati batandise okupulaninga tubadisoganizinga tubajje ku mulamwa tukole bwe tuti naye nze nsaba bannakampala munywere akalulu weekali tukimanyi COVID-19 gyali ffe tusinze n'okumupreachinga nze njagala okutegeeza nti buli munnabyobufuzi ayimirira kazinda oba buli mukulembeze kyasooka okwogera bannaye mwekuume COVID-19 gyali okukola masiki mayor akubuulidde gavumenti yalemererwa okukola masiki bo ne bakola masiki ku divisions okitegeera nti ffe tusinze n'okulumirirwa abantu okusinga gavumenti ffe tusinze era kyekimu ne electoral commission osobola okutuuka ku muntu n'omugamba nti banonda ennaku z'omwezi nga mmeka nga tazimanyi ffe ne tubunyisa amaki amawulire era mu kiseera kino yengeri yokka gye babadde balina okukola batuyite ffe twandisasaanyize n'amawulire ne tubaba abanayika tugenda ku miitinga bwe tuti n'ebino eby'okututwalira mu nkwawa ebyokuba nga batufufuggaza mu ngeri etategeerekeka kyekiseera tusalewo engeri gy'okoma okunyigiriza ennyindo ogireeta omusaayi bannakampala babanyigiriza nnyo gugenda kujogena gulabako banyigiriza nnyo bannakampala banyigiriza nnyo bannayuganda ebifo byeffe bye tubadde tutegese nze nagamba eruzira mu kirombe gye nawanga basari ngenda kugendayo ku nkomerero ntuuze abantu bange abazadde bange bonna mbategeeze nti nze abategeera nze omwana owagge toweekatwe nzajja okubategeera nzajja okubadduukirira kati oŋŋambe sigenda kubasisinkana twagatumule mukatono twongerogera naye chairman of the commission oba muyambi okusaasaanya amawulire enteekateeka tujja kuda tuddemu teekateeka mugina okugendayo kubaka temubyogeredde namwe ajja kugamba mugenzeeyo yagala talina tivi ekitegedde kakati nabwe ajja kugamba lwaki ayita ku mikutu gy'amawulire oba talina tivi mwandigeze mutwalire ekiwandiiko omutongotezi talinakifuna naye mulamuzaga sinafuna kiwandiiko kyemulugunya mutongole katubulemu katono tudina ekiro kyaffe ekisembayo tutunuulire embeera kampeeni sofaa zibadde zitambula zitya batuusewa tulabe oba balina etundutundu libadde balikozeeko bwekikwala baabatadda mutandika kampeeni nammwe obudde bugenze otuukanongera temuna kyemutandika ekitundu tugenda kudda kutandikiraho We